osanga naba sigare mabega balota bakununkiriza munze nemfuno yozapakasa singanina omuzibe bwakulembera muzibe munne bombi bagwa mukinya ngenjogera yabaganda bwegamba nti sebukookola obugeya ne ABS television ekuleetedde omukazi aleke okulaba ekisubi ekiri ku liiso lye n'alaba akasubi akali ku lya munne ono tageya ne bageya okumanya ageya naye yennyini yeegeya oba muyite n'abageya kala ageya ina neesiiga ya lipstick wabula enenemimwa abegamibege eyoneesiiga ekyali oyo asobola okulya kati abaana nga akasanke kakulema okumanya okukamala ebyoya ndi wano sibitegeera omutima gunyuma buliyanga njagala genda mukyalo omutima gunyumira bazadde bange ekiro nasuza endogoota nani neŋŋamba kiki omutima gugenda kulaba ku bazadde nange mbeera nga gunyuma omutima gunyuma naga emaama obaabakadde nga obamanyi wakolimira olaba omugadde akolimira n'obufumbo ne bugaana nagambye nina okgenda nekuyita naye ngaakandikubuye nti onompulirizaako ewakaiyenzeera weri njagala ngende sikulimba omutima guyitiridde buli kaseera gumbuyaala nempyaera kasa gukulira ngaomanya omukyalo ebaye ntufu wabaawo ebuzira biba bizibu simanye nakumanya naye nga mpulira siriojakumanyasiyanange mukyala nkubuulire oli gwogamba mbwanyirira ayambadde kamini gwolabye amagulu galinga tospeak ate gabe nno nga meeru amagulu nga matini nga meeru atirisi wadde waddeko ng'omuyi omweru naye maddugavozo gaba amaze mudayinga yawerekeddwa mu kibuma kya kiwi ne bamuvulungavulunga lwali naye yesaanise mu kigoye yayambadde egandula talina figa yenna yina oyinza ogamba nti bamuyisaako lubaawo bamulanda bulanzi talinako kantu konna konna yenna atambulanga butenyenyalinga muti nane nze newuunyiza bakazi beekaza nze nyinza okutambula nga nakula ntyo kati mba nkolawo ti ayambadde webuuze nti obugulu buli buti naye yenna alinga kongola mabeere kati ng'oyita mbantu era ng'otweyagalirako naye nagundi gwe nange nkulabya amaaso mafu kiri kinne kyekisinze n'okunnuma adida akyambaza bigomesi kyabadde kiwuliddemu kyekitalina kabina figa nfunzibu kitambula kiroyinza bebana bagamba amabiri agagenda olw'enjala mubyekinaana siribweredeyo nane abawala batoffe twesiimi osanga n'abasigala emabega balota bakununkiriza munze nenfuno yozapakasa omuzibe bwakulembera muzibe munne bombi bagwa mukinya ngenjogera yabaganda bwegamba nti sebukookola obugeya ne ABS television ekuleetedde omukazi aleke okulaba ekisubi ekiri ku liiso lye n'alaba akasubi akali ku lya munne ono tageya ne bageya okumanya ageya naye yennyini yeegeya oba muyite n'abageya kala ageya